Mubutufu zana ni andi. Owa china kwelewa kubanga zana aitirisa. Zana lero andi hagamye nenda. Kangende njokereko ne mama. Ye lwaki yeyisa bwati. Zana anyomera dala green. Ayagala cloud afumbire ku andi. Ate andi yalonda green. Bannange kigwerewa. Kuluno obuyombi. Tukambe ndi andi ekintu kyatakolangako. Asazeo achikole okubuza mama we ye green lwaki akola obwa housemaid wano green namuletanga omukyala green sagala atambula agende naiza namugamba ekyo kiba kirungi nnyo green okuva mu maka kano nagenda kyetaka noskala ne green ne cloud kuingwa galisa ngwagalisa cloud owase cloud mubire ngomukyala no mami yezana ebintu bino byakola na ye luli kyalumu bijja kubanga bimwefuulira bulungi nnyo era ne andi namubuusa mama kati singagwe kwe bali kukola bwe bati bukere kumacha taata alito omukyalo omulala wano akugambye nti mugenda kubanga musheyaringa andi ayokera bino olwokuba yagala mukyala we green abeerewo mu ddembe abeerewo ng'omuntu omukyala mufumbo green awulira abikoye obutufu ne webeera gwe okola ote tuli ku kijja kuggwa abalungi mba ndisate ku Harriet Kimuyugi gwe wina eyeekomedde wano asubscribinga alaba video alikinga okola kyamaanyi nnyo green abikoye kubanga bamuyisa bubi nnyo tebamulaba ng'omuntu bamulabanga housemaid kwegamba green waabeerawo ne bateekawo amateeka green walina okulongoosa lumu ya cloud green alina okukwata cloud nga queen abeere nga mulongoosera buli kimu kyefuula ma green naye abuuza andi wandeeta wano ngaani housemaid oba mukyala wo ekyo ekibuuso kyabuusiza andi naye andi simanyi oba lwaki tayimirawo ngu omusajja olw'okuba akyali muto oba yadde akyali muto naye waliwo ebintu ebimu naawe kennyini weesalirawo ng'omuntu n'osalawo n'ogamba nedda kino sijja kukibeeramu ne bwe bagamba ki sijja kukikola twalaba bulungi wali nga cloud ali kuliisa awaku andi enanasi n'amuteekako mu kamwa kwegamba ng'abaagalana ye lwaki andi teyagana saawa zino cloud bamuliise mu makaka asaimu era green kwe bali kulagira green abeere ng'akola buli kimu amunaasira engoye amulongoosera rumu ne rumu akirongoose ateekemu n'ebiwuuwo kwegamba cloud okuyingira mu rumu ng'eri kubunya akawuuwo green bimusobedde anaakola atya asabaddeyo ewaawe andi agamba nedda todayo sigala wano nakuleeta ng'omukyala wange naye omukyala mwennyini kwe waleeta lwaki tomulwanirira abeerewo mu ddembe abeerewo mu ssanyu ategeere nti mwami wange anjagala yadde maama we mother in law tamwagala naye wakiri agambye nti kambeerewo lwa mwami kuba njagala nnyo era byakola bisanyusa obufumbo bwe buti osanga omuntu ng'agamba nedda obufumbo bunnemye kanzire waffe ne weebuuza ye lwaki yali yafumbirwa omusajja omukaaga buli kimu bakirina naye lwaki yanoba nagenda bibeera bwe biti waliyo ebintu by'okumira n'ebimu nga tusobola kubikumira ddala saidi eya winter ne saimo kali saimo ne winter winter agamba saimo nti munange okufa nga bwenakulaba wangu bakubadda nkwagala era njagala kibeerewo ekintu nze naawe babiri wakati waffe naawe oba osobola kunjagala naye ono ono Simo ebintu byakola nga bwe bagamba nti Simo si musajja Simo oba endika yatomererawo tekyalina maanyi tekyakola kati wano omukyala ne bwayingira wanyirira atya Simo agamba nidda ate ono Simo nezana ye emyaka kino kyona gye babaddewo babadde bakola batya oba zana naye alina ekyama tasirikira ng'omukyala nga tayagala kulaga mwami we oba kubuulirako abantu abasikadde Simo agamba kimu mukyala wange kwenjagala kwegamba ye
akasuka black chocolate akakamukolera nnyo naye obwiru tebumukolera ategeesa ki mukino abasajja abasinga ndusa mwege kuba bobeera n'omukyala wo n'ofunayo omulala akwekwanisa naawe omulaga nti kwolina asingira ddala oyo mwennyini owa wabweru alikwekwanisa kati Winter aswadde kubanga yeekwanisa Simon naye Simon takiriiko naye mu kino nze Winter mwakirako nange njagala ndabe olwo zana akaabemuku engeri kyakaabya Andy, engeri kyakaabyamu Green ng'amuleetedde omujja we kwegamba Andy abeere ng'abazannya babiri eno n'eri kati nange mbakira Winter abeere ku Simon babeere nga basharinga naye awulire nti Simon alinayo omukyala omulala tulabe kinaamuyisa kitya era Winter yeewunyisa nnyo. Abadde alowooza Simon agenda mugamba nti onyirira olabika bulungi naye togenda munnange kyabaze afuddewo nga buli kimu diiru ye teyiseemu anaakola ki kiki kyagenda okuzzaako bw'atuuka eyo ajja kuyiya amagezi amalala akomewo eri Simon oba ajja kulekera agambe ndi nedda omusajja ono kirabika tayagala abakyala leka mbifeeko embyosonyiwe nange nneekolere eyange ate Winter yamalirira kubanga site Simon yali ayamba site tayagala Simon era ne Simon mwennyini alabika tayagala but olwokuba nti omutima kw'obuyambi awono katutunude ekinaddako zanji sanji akaba Apollo njagala Apollo sanji talya mmere omusajja yamukubye emiggo omukwano guno kukukola n'otuuka ekiseera era nga toli omutuufu era teweebaka omwana ayagala nnyo maama we agamba mami bubanga Apollo yakukaabya ngenda kumunoonya kuba yabakuba era omwana n'ayita poliisi nangamba nedda omusajja ono atumanyiridde nnyo akamala jangu tugende poliisi basibe ono omusajja era omusajja ne bamuteeka mu kkomera naye sanji amazika kaali kukaaba emmere talya teyeebaka omwana naye kiri kumuluma nnyo lwaki mami we tali kulya emmere kimulumye lwaki mami we tali emmere mami we nagamba njagala bba wange kati awo sanji n'omwana omwana ayagala nnyo maama we ate ne maama ayagala nnyo omwana we bannange subscribinga likinga jjukira ndi omuzannyo guno kusangibwa wali ku Trust Film teweerabira kyalako wali ku channel zaabwe era ng'oba subscribingirako ojja kulaba bingi ebisingako nnyo mu maka kani